Eyali munnankyukakyuka omulungi ennyo Ddiini Lubowa Ssaava nga mu kaseera kano yakyuka dda okuva ku oli gwe tumanyi. Situmanyi oba mu byamukyusa mwalimu okuweebwa ssente oba waliwo eyamuleekanira mu kutu n'amukyusa ebirowoozo n'amukyamya kubanga bwe weetegereza obulungi Ddiini Lubowa Ssaava ow'ebiseera biri yabeeranga musaale nnyo mu kulabisa gavumenti y'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Naye ow'ennaku zino musaale nnyo mu kuvunvubika His Excellency Bobi Wine okumukonjera bweppo n'okulwanyisa enkyukakyuka. Wenjogerera olunaku olwaleero kigambibwa mbu atemeza mabega wa mitayimbwa baamusibye. Myaka gy'enkumi ebbiri ennateeta awo Musoke Zooni waalingawo abakyala babiri, omu baamuyitanga mukyala Madiina ng'omulala bamuyita maama Nakku. Abakyala bano ababiri baalina empalana eri kasiggu ng'era tebeeraba mu bwenyi. Naye maama Nakku yalinga mukyala mugonvu nnyo ng'omulinnyako n'ekigere n'ogenda. Naye ng'ate mukyala Madiina ye kajabangu. Maama Nakku yafuuka akakajja akawonya ekikeeto kya mukyala Madiina buli lw'ayoya okuyomba ng'ajja n'amuvuma awone ekikeeto ky'okuyomba. Ekiseera kyatuuka bambi maama Nakku n'alwala obulwadde era ne bumuteeka wansi ne bumukuba. Abeewaabwe kye bava bamutumya ne bamuzza mu kyalo batandike okumujjanjabako. Olw'okuba omukyala ono yasiikanga Namungodi na muwogo bwe ppo ne sumbuusa. Abaana be Kabuye ne Nakku baasigalawo nga bo basiikasiika mpolampola basobole okuweereza obuyambi mu kyalo gye bajjanjabira maama. Bwali budde bwa kiro ssaawa 3 akasimu ne kajja ennateetaawo mu Musoke Zooni nti bambi maama Nakku afudde. Mukyala Madina yasula ku mudidi era ekiro ekyo n'aleeta endongo. N'agamba nze anneesimbako y'afa, annwanyisa y'afa, nze ndi kakonge ka ku kkubo, sigenda. Bwe bwakya ku makya, mukyala Madina n'akola pate ey'amaanyi ennyo, n'asala enkoko, n'agula amatooke, n'agula sooda, n'agabula abo abaali bamukkiririzaamu oba abalina entegeera ye. Abaana ba maama Nakku Kabuye ne Nakku baalinga mu maziga balaajanira maama waabwe afudde. Bibbaasi bisimbye abantu bagende okuziika nga bwe bagumya abaana bano naye nga balengera omukyala omulala ate nga naye ali mu myaka egibazaala era nga naye muzadde ng'ali mu kusanyukira nfa ya maama waabwe. Abaana bano naddala Kabuye kubanga abaana abalenzi baba baagala nnyo bamaama baabwe. Kabuye yakaaba nnyo naye Kabuye yakolima n'agamba naye kiri mutuukako olwo bavuddeyo okuziika omukyalo oyo n'atujeeja nga tuli mu maziga tukaabira maama waffe mukyala Madina n'atujeeja. Kale maama ate bo balifa balaba kakyabo bannannyini nsi. Ekiseera kyatuuka ne kyetooloola mukyala Madina yalina omwana gwe yali ayagala ennyo ng'era ye muggalanda nga yamukuza bubi nga yamukuza ekyekyo. Omwana oyo yatuuka n'okuva mu ssomero n'agamba ezibadde eza fiizi kanzimusasule nga nzimuwe nga yeeriire omwana wange bw'aba asazeewo butasoma kiri gy'ali. Omwana oyo baamuyitanga Medi Mwoyo. Medi Mwoyo bw'ava mu kusoma yatandika okulondereza sikulaapu mpola. Medi Mwoyo yatandika okwagala ebintu by'amangu mpola. Njogera ku mwana wa mukyala Madina. Medi Mwoyo bwe yava mu sikulaapu yatandika okumenya ennyumba z'abantu n'abba. Lunaku lumu bagenda e Lubaga eyo okubba babuusa ekikomera ky'omugagga babbe. Medi Mwoyo yalina akabinja ke bali ne bakuba enduulu banne ne babuuka ekikomera ne badduka. Medi Mwoyo yakubwa bubi nnyo. Medi Mwoyo n'afa. Mukyala Madina yakaaba. Mukyala Madina yawoloma. Mukyala Madina yalumwa. Wallahi Allah yagezesa mukyala Madina n'okufa kw'omwana we n'akimanya nti bulijjo okufa kuluma kuti. Kyali nnumye nnyo mukyala Madina okugenda mu ntaana nga taziise ku mwana we, kubanga yali agenda kugenda mu ntaana nga tategedde bulumi bwa mwana. Era olunaku olwo mukyala Madina yanoonya abaana bano Nakku ne Kabuye n'abeetondera mu bufunze nti okumanya nti okufa kuluma yasooka kukulegako na mwana we yennyini gwe baasala ku kyenda kye ng'ate ye muggalanda era nga ye yali asinga obuganzi gwe yali asinga okwagala. Ki kye ntegeeza? Ebiseera ebisinga tosekanga bbidde mu bwato bw'olimu ng'ate tonnawunguka. Tofuuka nga zirindaba olwange atawa musibe emmere. Bano ba Ddiini Lubowa Ssaava struggle bagifuula ya kujeeja. Bagifuula yakuzannyiramu nga buli mwana wa muntu afa. Bobi Wine attisa abaana b'abantu, wallahi nga tebanenya Museveni amusse. Buli gwe basiba, Bobi Wine asibisa abaana b'abantu nga tebanenya Museveni abasibye. Buli lwe tubanja bakibalama, Bobi Wine aba awambisa era abuzisaawo abaana b'abantu nga tebanenya Museveni abawambye, ng'emmundu zonna bazitunuuliza Bobi Wine, ne beerabira nti mu lutabaalo olwaleeta Yoweri Kaguta Museveni lulina Bannayuganda abasoba mu 500,000 abaalufiiramu. Naye olw'okuba twabeeranga mu lutabaalo, tewali yasonga mu Museveni lunywe, kubanga yali atugambye tuli mu lutalo lwa kwenunula. Wadde nga byakyukamu, abaafa baafiira Museveni, tebaafiira Uganda, kubanga Uganda teyanunuka. Museveni ne famire ye n'ab'eŋŋanda n'ab'emikwano abatono ennyo ab'olubatu be baanunuka. Kakati bano baganda baffe struggle babadde bagifuula ya kujeeja nga balina aba UNN. Bo byakolera Museveni, bo byasibisa abaana b'abantu, bo byattisa abaana b'abantu, bannange Bobi kino na kino na kino, nga tebakyalwanyisa Museveni. Kakati balwanyisa wa struggle? Mu bufunze bwe baba bagamba nti bali mu nkyukakyuka, batema striker waabwe, tebakyadifendinga goolo yaabwe, goolo zireme kunywa. Mu bufunze abo be bazannyi b'omupiira ababeera basibye akapapula nga babeerimbikamu nti ba mu ttiimu yammwe, naye ng'ate ba mu ttiimu yeeri. Bwe kiba nti Bobi akolera Museveni olw'okuba nti abannankyukakyuka babasiba, bwe kiba nti buli gwe basiba, kubanga abamu bwe bagenda mu makomera bakomawo mugamba baaliddawo bakolera Museveni kubawuddiisa kutambuza politics. Ekibuuzo kiri kimu kati: Ddiini Lubowa Saava, naawe okolera Museveni mu kukusiba? Naawe okolera Museveni? Oba singa ottibwa obeera okolera Museveni? Kuba eno ewaffe abasibwa, abattibwa, mukitwala nti NUP ya gavumenti ya Museveni, era Museveni yafoomingawo NUP okuwuddiisa Bannayuganda. Ne weebuuza nti NRM, the mighty party, enaabeera kibiina kya nnabaki ekyo ekisiba abawagizi baakyo, ekyo ekisita abantu baakyo, ekyo ekiwamba abantu baakyo? Bwe kiba nga buli anyigirizibwa olw'okwogera amazima, olw'okuyimirira ku kigambo kye, aba akolera Museveni, ekitegeeza naawe okolera Museveni, kubanga ky'obadde oyogerako ekigambibwa nti kyakusibizza kibadde kituufu era gabadde mazima. Naye buli akola amazima oba buli alemera ku mazima abeera akolera Museveni? Mbuuza mmwe aba UNN, bakimbugwe n'eddiini Lubowa Saava, mukolera Museveni? Kubanga oluyimba bulijjo lwe tuyimba, "Free our people", essaawa eno nammwe lwe muyimba. Bo byasibisa abaana b'abantu, buli akolagana naye gwe basiba. Ddiini Lubowa Saava abadde akolagana bulungi n'aba UNN nga takolagana na Bobi Wine. Ono yaani amusibiza? Bwe kiba nga gw'okolagana naye yakusibisa, ani asibisizza Ddiini Lubowa Saava? Muveeyo aba UNN, munyambeko muntangazeemu anti abasemberera Kyagulanyi bo be basiba, bo be batta. Kati ekibuuzo kiri kimu: ani asibisizza Ddiini Lubowa Saava? Ye mu ngeri zonna ez'okukolera Museveni, abantu bangi, gavumenti ya Museveni olowooza erimu abakozi bameka? Basukka ne mu 100,000. Toga Bobi ye yasalawo kugikolera ng'agirwanyisa. Era NRM enaaba muntu kika ki asasulirwa endwadde emuluma? Kubanga bwe weetegereza obulungi, Bobi Wine y'endwadde eruma mwami Museveni olwaleero. Bobi Wine akolera Museveni, naye ate Bobi Wine enkeera ne mujja ne mugamba nti tali patriotic. Ogenda otya e Bulaaya olw'okuba olina entalo zo ne Museveni n'okotoggera ensi yo ne bamuggyako obuyambi? Kwega Museveni asasula Bobi Wine omusaala okumuggyako obuyambi bwa ssente. Museveni, Bobi Wine, oba Museveni asasula Bobi Wine omusaala okugenda e Bulaaya okulabisa abakungu ba gavumenti obateekako sanctions. Bobi Wine asasulwa Museveni omusaala okumulabisa nti tatulugunya, atulugunya abantu era atta abantu mu Uganda, asiba ne bannankyukakyuka mu Uganda. Museveni asasulira Bobi Wine omusaala okumwambula paajama asigale bute, kubanga wenjogerera Museveni asigadde mu paajama, era Bobi Wine bw'ataatusaasire nnyo ne ka paajama ako agenda kukeyambula. Kati tubuuza, ye Museveni anaaba wa kika ki oyo asasulira abamulwanyisa? Museveni anaaba muntu kika ki atagula ddagala lirwanyisa ndwadde zimulimu, wabula ng'agula ddagala likuza ndwadde ezigenda okumutta? Sometimes we have to think beyond. Kituufu nga bw'ogamba nti waliwo zi gavumenti ezisobola okuforminga opposition, nga gwe bw'ogamba okusinziira mu ntegeerayo, naye gwe bw'oba weetegereza bulungi, Bobi Wine ssanyu eri Museveni oba kizibu eri Museveni? Bobi Wine ono gwe mugamba akolera Museveni, ate amumazeeko emirembe n'atuuka n'okugula akuuma k'emberenge atambulire ng'omwo. Bwe weetegereza mu biseera biri, aba opposition be mugamba nti mwali batuufu, Museveni teyabeerako ku bunkenke, ng'era ye musajja asobola otambula obulungi mu lugendo ng'alina convoy ye yokka, ng'enguudo tezisibiddwa. Naye essaawa eno oluguudo lw'oku Northern Bypass kwayita okugenda ku lupya olumutwala Entebe lusobola okusibwa essaawa 2 nga tannayitawo. Ekirala, newankubadde Bobi Wine akolera Museveni, kitegeeza Bobi Wine bw'aba akolera Museveni, nange mba nkolera Museveni, kubanga nze nkolera Bobi Wine, nkolera nkyukakyuka. Kakati Museveni anaaba wa ngeri ki eyangoba mu Uganda, nze amukolera? Omukozi wo n'omugoba, omukozi omulungi bamugoba ku mulimu? Museveni anaaba wa ngeri ki atigumbula abo abamukolera? N'ababuuzizza ekibuuzo wali waggulu nti mu mirimu gyonna egiri mu gavumenti ya Museveni, ye Bobi Wine yalondawo gwakumukubanga miggo, gwakumukubanga tear gas, gwakuba Yasiini Kawuma masasi, gwakumusamba nsamba ggere mwaluwa, gwakuyuza Zaake matu, gwakusibako famire ye kugizingako okuwambirwa mu nnyumba. Oyo omwana ng'anaaba mugumu nnyo, ng'anaaba mugumu nnyo, omutima ng'alina gwa kitujju nnyo, kubanga w'otuukira mu mirimu gyonna egiri mu gavumenti gw'okulondawo ogw'okubeera punching bag ekubwa oba muka. Nababuuzizza, mugamba Bobi asibisa abaana b'abantu, amusemberera gwe basiba. Dini Lubowa Saava yasemberedde ddi Bobi Wine, oba yakoma kusemberera ddi Bobi Wine, era abadde awuliziganya ddi ne Bobi Wine? Bwe kiba nga okusibwa kw'omuntu kuva ku abo babadde awuliziganya nabo, ababadde mikwano gye, babadde ayogera nabo, then mwe mwasibisizza Ddiini Lubowa Saava, mukolera Museveni. Bobi Wine kataala ka nseenene akasika enseenene okuzinnyika mu pipa, amusemberera gwe batta. Ye baamutegawo ng'akataala enseenene, ng'enseenene be boogezi oba bannankyukakyuka abali solid, abamalirivu, abamusemberera baawaayo nti ono nno ali determined nga bamutta. Jakana Nadduli yasemberera ddi ku Bobi Wine, era Jakana Nadduli yawuliziganya ddi ne Bobi Wine? Bwe mba seerabidde era bwe mba siri musiru, Jakana Nadduli yali mukwano gwammwe, yawuliziganyanga nammwe aba UNN, era puroguramu zammwe nnyingi nnyo ze yajjangako. Kaakati wano we twebuuliza, kaali kataala ki akaateeka Jakana Nadduli mu nvubo? Kaali kataala ki akaateeka Jakana Nadduli mu nvubo? Kubanga akataala ke mugambye akakwata enseenene tekaasikako ku Jakana Nadduli, era Jakana Nadduli teyasisinkanako ku Bobi Wine, teyawuliziganyako kiri awo ne Bobi Wine, tebaali ba mukwano ne Bobi Wine. Kyokka ate mmwe mwali ba mukwano ne Jakana, mwawuliziganyanga ne Jakana, era yajjanga ku UNN emirundi mingi nnyo. Kati twebuuza, Kataala ki akatta Jakana batuuke okumuziika agende mu ntaana? Kubanga mmwe mwakyogera with experience nga mulaga nti politics oli bwakusemberera ennyo nga bakutezeewo butezi obeera ogenda kufa. Kyokka nga tetulaba Jakana yali vibrant nnyo, ng'ali determined nnyo, kyokka ate mu be yasemberera mmwe mwasembayo okusembererwa. Kabonero ak'essimbalaala nti yababuulira ebyama bingi nnyo ebibye, era yabagamba ebintu bingi nnyo ne mu kusonda ssente z'ekisaawe ky'ennyonyi awo Entebe. Mwakitegeera si za nnyonyi, yabannyonnyolako si za kisaawe, yabannyonnyolako ku nteekateeka ze ze mutaatugamba, wabula mwaziwaayo eri Museveni n'amutta. Ekyo mmwe mwakiraze ensi kyakano kataala akasika abantu okubattisa. Kyokka ate Jakana tetwamusikaako, oba akakataala ke bayita Bobi Wine tekamusikaako, ate nga tulaba akataala kammwe ke kamusika. Mwebale kutuyambako okukola conclusion kwani eyatta Jakana Nadduli. Abantu nga ba TMO gano maziba TMC TMO oyo gayani oyo Dini Lubowa Saava abadde akolera ku mukutu ki TMO TNC gumu ku jjo n'aba UNA tebakyalwanyisa Museveni, kati balwanyisa Bobi Wine. Ku bigenda mu maaso mu ggwanga ng'oli alaba ekirina okukolebwa kubuzaabuza ku nfa ya Jakana Nadduli, mbu bakola investigation ezaaki? Lwaki okola investigation? Who doesn't know who killed Jakana Nadduli? Who doesn't know who killed our brother? Omuntu essaawa eno kikwetaagisa okukola investigation kwani yatta Jakana Nadduli? Jakana Nadduli abaamutta beeyogerera, buli kimu kyeraga lwatu, kiri ku record, n'ensonga eyassa Jakana mugimanyidde ddala bulungi. Kakati twebuuza, lwaki okola investigation mu nfa ya Jakana Nadduli okuzuula eyamutta, ng'ate buli kimu kiri mu gilaasi, tekiri mu bbaasa? Amaaso go bwe gaba tegasobola kulaba kiri mu giraasi, tugasuubire okumanya ekiri mu bbaasa oba okumanya ekiri ebuziizi ekikusike mu kisenge wansi w'ekitanda? Okugjako nga mulina kye muli mu kubuzaabuza, nga mulina kye muli mu kuzimba, nga mulina kye muli mu kuggyawo, nga waliwo gwe munoonya okubbulukukiramu mu nfa ya Jakana. Naye yatta Jakana nze naawe tumumanyi, ne Jakana yagenda mu ntaana ng'amumanyi. Wabula olina kusooka kwebuuza nti mu be yagabana naye nabo ebirowoozo bye byataafulumya ku mpewo, ebirowoozo by'omunda n'enteekateeka ze mu byobufuzi bya Uganda, yali ani? Awo ojja kubeera oli mu kukola investigations ennungi, awo ojja kuba okoze investigations ennungi, but otherwise, as per now, tolina investigations oli mu kukola, oli mu kuwuddiisa bantu, oli mu kuwuddiisa bantu kwani yatta Jakana. Ekirungi, eyeyita omulangira Kimbugwe yatuyambako okukitegeera nti bwe bakutta oyo abadde mukwano gw'onfanfe, oyo gw'obadde obuulira ebyebuziizi, oyo gw'obadde obuulira ebyebuziba, y'aba amanyi ekisingawo ku nfaayo, era gw'olina otutandikirako okunoonyereza. Kakati Jakana ani be yabuuliranga ebyebuziizi? Baani abaali bannaakalyakaani, era baani be yakolagananga nabo mu nkyukakyuka nga bayita ku mitimbagano? Baali ba UNN. Laba nno Kimbugwe bw'agenda okugamba nti nze nali nsisinkanyeko ku Jakana. Aa, it's not about okusisinkana omuntu nti mwekubye ekifaananyi, kubanga abasisinkanye Bobi Wine bangi nnyo. Oli ayinza omumusa nsabayo ku kifaananyi, no, naye gw'ogabana naye ebirowoozo, kubanga ebirowoozo bye bisuula gavumenti, si bifaananyi. Mweroopye, mugwekubye munda. Mugweteebye, Mweroopye, mugwekubye munda, mugweteebye, mujja kukiwulira. Omanyi eno essimu oba kamera obyetunuzaamu n'oyogera, kubanga toliiko challenge oba ng'omulokola awa obujulizi. Njagala weetegereza omulokola awa obujulizi mu kkanisa, musumba ne tugenda ne nkola bwe nti, singa wabaawo amuchallenginga oyinza okuzuula nti obujulizi bwawa bufu, naye bufuuka obutuufu olw'okuba agenda kawalamuko. Kakati nammwe aba UNN olw'okuba mugenda kawalamuko mulowoozesa abantu nti muli batuufu, naye nze nga ntudde okwanalayizinga ku buli kigambo kyammwe, muli baagi nnyo. Kimbugwe waliwo lwe yakeera okunkuba, laba abannuupu aboogezi baabwe najjayo ekifaananyi kyange. Nze ndi mubi, tuli kikyalina kyakwogerera, nze ndi mubi, najjayo ekifaananyi kyange nga bwe mummanyi bwe ntunula nga nguli pookino. Balabe kano kanna akakazi kano kannamwandu ka kaani kakakyala ko kannamwandu kaani ono omwami eyafa gwe batta mu bitundu by'e Bugoloobi ne kagamba bakayita Elizabeth. Balabe batunulira ddala ng'emisege. Kimbugwe kwolwo lwe yammalamu amaanyi ne ntegeera nti bano tukolagana n'abantu abatalinaamu nsa, kubanga teyaddayo vidiyo yange ku kyalenjinga bye njogera, wabula yajjayo kifaananyi kyange ku kyalenjinga ntunula yange. Singa yali akakasa nti sisaanidde, yajja yalijjayo katambi kange nga njogera okuba kakasa nti siriimu nsa, wabula yajjayo kifaananyi kyange. Era kwe kugula nange giriisi ne mmuteeka ku poster n'amutuukako nga njagala afune obudde ajje naye andiye ebisiyaga, kubanga ate musajja munno nga totunuulidde entegeera ye naye ng'otunuulidde endabika ye. Be babavubuka abeekunga olusu abasemereriirwa nga balabye ku bavubuka abalabika obulungi, era buli lwalaba omuvubuka omubi nga nze, eyo ebeera loss. Nze omuntu wenna ayagala okunkyalenjinga nti sisaanidde, come with my video as a reference, don't come with my pic. My pic, it doesn't matter anymore because I told you it's not about how you look, it's all about how you think, how you articulate, how you analyze the issues, how you see issues, not how you look. Oluvaawo mbu tetwasoma, olwo lulwo gwalwogedde. Awo we namanyira nti aa bano ate baddandala nnyo. Entunula y'omuntu nga gy'omufuulirako atasaanidde, kubanga singa tugendera ku byantunula, ate ojja kwesanga n'omukyalo oyo eyanvuma atunula ng'embuzi enkalirire, atunula ng'embizzi ensokoolemu ebyenda, era nga naye yali tasaanidde kutuula kulabwa bantu, kubanga bwe weetegereza omukyalo oyo Elizabeth, amaaso gamuguddeyo gali eri mu mpompogoma, galinga ebinnya bya toyi ezitakyakola, obubakobakko bumugudde, obusukutu bw'amatama, okutu kuno kugazi nnyo nga paaka, ensingo kuwera effuuti eringa ey'amaŋa. Agamba beere kangaleke, kubanga buli wengoogerako mpulira bubi nnyo, nsinduukirira emmeeme. Omutwe agusiba enviiri gwo ne gubulaabulako ku nkoona n'amasiga agagulimu n'empumi nisibu nga naye ali ku ttongwa. Balabe, balabe, njagala okubategeezaako nze ndi wanjawulo nnyo, kubanga sifaanana kyendi, ate era nja baconfusinga. Ondabe mu kisaati, ondabe mu biki, ontwalira awo. I am always confusing my people, my enemies. Nze mami we ono, waliwo omukyala Mami Saara, Mami Saara Texas Garments, weetegedde, yali ayagala kumpeereza suuti, ne mugaa nze sambala masuuti, nze njagala kubeera ntyo gwendabira mu kisaati, ntwaliraawo, then onnyomeraawo, wesange nga mmaze okukumegga. Yajjayo kifaananyi, laba abanuupu we bafaanana, balabe we batunula. Teyajjayo vidiyo zange nga njogera okuteekawo reference, ensi emanyi ensonga oba njogera sense oba soogera sense. Njagala okkibategeezako Kimbugwe. Mwogera ku lwa mwaka wammwe oyo. Mwogera muli boogezi balungi. Lwakuba amaanyi ge mulina gegagayigga enkima ku kyalo gye mutagenda kulya nva. Waliwo amaanyi agatayambe, amaanyi amasiru. Mwogera, mujja kwogera era mwemanyi muli ba kitalo. Nze najja bwange, ensonga lwaki ne bwempita nammwe ku nguudo mwenna kattiimu kammwe nga nkagasse wamu n'ono gwe baasibye, bajja kuyita Yeekolera, teri ajja kuyita Lubowa Saava, teri ajja kuyita Kimbugwe, teri ajja kuyita Madamu Liz. Aa, Yeekolera, tukulabye nti nange mbalabye, buli omu naakulingiriza ne zijjambo zingolodde n'omukono zida, tebajja yita mmwe, naye muli balungi makubuula. Kimbugwe, you look so handsome, but sooka weebuuze ez'omubi, lwaki nfuuka ensonga ne palamenti etuuka okundisikaasingako? Why not you? There is enough force. Omanyi waliwo kye tuyita okubeera smart, as in okutegeera. Lwakuba mmwe Bannayuganda smartness mutegeera ya ngoye. Naye nga Ddiini Lubowa Saava, bwe kiba nga kituufu baakusibye okolera Museveni, anti be basiba be bakolera Museveni. Abaana baffe babasse, abakyala bannamwandu, abaana bamulekwa, abazadde beesiba ebimyu, bafuuse bakitagenda abazaalira ettaka, naye nga mujja muŋŋoola Bobi Wine attisa abaana b'abantu. Real newejjeereza Museveni, gwe n'osalawo akatikko akazito okatikke Bobi Wine. Okuvuma Bobi Wine si a solution. Bwe kiba nga muli ku nkyukakyuka, solution yalibadde kale ani asikira Bobi Wine? Kubanga nze togenda kunjiisa kawunga kange nga tondeetedde matooke, naye ng'oli mu kavu olyute bino ebiwunga naawe. Mmere embi terumya njala. Bobi Wine gwe munyooma tasaanidde, kale katumutwale ng'emmere embi. Emmere embi terumya njala. Temugenda tuyisa kawunga kaffe mwe abatalina matooke. Yenna awulira nti Bobi Wine tasaanidde kubeera pulezidenti wa Uganda, ondeetedde ani? Kuba bw'oŋŋamba nti Bobi Wine tasaanidde, ate ng'ogamba nti oli wankyukakyuka nga tolina gw'onsongeddeko, automatically obeera okolera omumpembe Yoweri Kaguta Museveni indirect, naye ng'obuzaabuza abantu. Bwe kiba nti Museveni ateekawo opposition okuvuga politics, abuzeebuza abantu yemmwe, yemmwe, kubanga gwojja kimu omulimu gwo omukulu vuma Bobi Wine, naye nga tolina gwondeetedde tuzimbe tutwale oyo. Ate ng'eri Museveni bwe yeeyongera ofuga, obeera okolerani? Musobola obubuyaza, si mwana wa itongwa busiviliyani mmwe, eh? How do you know? What do you know about politics? You know nothing. Mumanyi kimu, simanya Lukira Basajja, simanya Lubongo ya mwana wa Museveni, simanya Lubongo ya wa NRM. Bannange, kati olwo ne lufuuka oluyimba. Is this a problem we have to know who is Museveni's child, who is Museveni's in-law, who is Museveni's daughter, who is Museveni's son? Okumanya ani Museveni gwe yaweerera, okumanya ani Museveni gw'ataaweerera, ebyo tulina omumanya. Aa, abo basomera ku ssente ya Museveni. Banne, Museveni talina ssente kubanga tazitundira nte z'abazadde be. Museveni akozesa ssente za muwi wa musolo okuweerera baweeredde. Bwe kiba nga Museveni ye yaweerera Lubongoya, Lubongoya yabuuka n'amanya nti omuwi w'omusolo ye yamuweerera. Kyova olaba kakati asaavinga muwi wa musolo. Bobi Wine, Lubongoya akolera Museveni, oyo gwe mulaba wa Museveni. N'aba NRM nno ne babibuukira, oyo waffe, oyo waffe. Russia esindisa embega waayo mu America, ate yekubayo akasimu nti oyo gwe mulaba mukakofiira akamyufu waffe, kyokka nga tannamaliriza mission. Nabagamba eno NUP eringa ddiini ya bulokole. Eddiini y'obulokole yatandika terina bagoberezi baayo, yajja mu madiini malala. Ne NUP bw'ogirabamu eyali owa NRM tugafuula mawulire. NUP ya NRM, kubanga ne NRM yazimbira ku DP na UPC. Omulokole yali omusiraamu tabeera mulokole. Oyo omutabani wa Gikatanyoleka alimba ate ensi nti mulokole, yalaatuula obulokozi. Kakati ne Nuupu okubanga erimu aba NRM, waliwo kye batambuza ennaku zino. Nyanzi wa NRM, Saabakunzi wa NRM, simanya yagaana okuzzaayo kaadi ya NRM. Kaadi kaadi si yekufuula munnakibiina, aa, kuba ate si yeeronda ekibiina, gwalonda ekibiina. Nze nsobola okuba no nga sirina kaadi ya Nuupu, siri wa Nuupu. It's not about the card. Tazangayo kaadi ya NRM, oyo Nyanzi wa NRM, Saabakunzi wa NUP wa NRM, n'obatunuulira nga badda abadaabudaabazi nga be bawanze katala, tebakyayogera. Naye ng'ate mwana ttu nabo baagala okwebalira mu bwogezi era abaanalyzinga issue mwenseewulire. Nyanzi teyazzaayo kaadi ya NRM, Saabakunzi wa Nuupu teyazzaayo kaadi ya NRM, yajokya yajokya. Gwe senga okizuula nti amaka muwobadde okola ekipaka singa olimiramu basezi, bw'oba odduka osooka kgenda eri ku lubimbi gy'okweka akakumbi kaabo, osooka okazza olyoka odduka. Oli mugwi wa ddalu. Think beyond. Tongwa yeekolera ge gange. Dini Lubowa Saava, ndowooza naye kati okolera Museveni, anti buli gwe basiba aba akolera Museveni. Stop okubalaatiranga mu maziga g'abantu, okubalaatiranga mu bulumi bwa Bannayuganda, okuŋŋoola bannamwandu abafiiriddwako abaabwe, okuŋŋoola abaavuwaziddwa, okuŋŋoola abatulugunyizibbwa, okuŋŋoola abalema abaatuusibwako obulemu olw'omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. Mukikomye mbagirawo. Golowooza oŋŋoola Bobi Wine, naye bw'oŋŋoola Bobi Wine oba tokyaŋŋoola Bobi Wine, oli Kyagulanyi Ssentamu, mutabani wa JW Ssentamu ne maama Margaret Mangalita, aa, beebaka emirembe. Oba toŋŋodde bye, wabula oba oŋŋodde Bannayuganda abanyigirizibwa, abaliko obulemu, bamasuudi abattiddwa, bannamwandu abagobeddwa ku mataka, abammiddwa emirimu nga bababuuza ani akusindisa olw'okuba ennyindo yaabwe yayagaagala ng'eno eyange, abayokebwa ebintu byabwe mu paakayadi, abagobeddwa ku nguudo, abatembeeyi n'abandi bw'oba oŋŋodde. So kano njagadde kabategeezaako, bw'oba ovuma Bobi Wine oba tovuma ye, oba ovuma bantu abakosebwa gavumenti ya Museveni nga yeekolera gegange neno mugintambulize. Naye nga bwe kibanga nga mwami Kimbugu bwe yagamba nti Bobi Wine kataala akasika enseenene okuttisa abantu, Bobi Wine akataala ke tekasikako ku Jakana Nadduli, akammwe ke kamusika. Mmwe mwatta Jakana Nadduli, mmwe mwamuwaayo, mmwe mwawaayo enteekateeka ze, kubanga ekitegeeza akataala ggwe kwe kujja si kwekubya naye kifaananyi, wabula na ideas zo eziraga nti osobola okusuula gavumenti ggwe n'oggyibwawo. Jakana yanyumiza ki ku Bobi Wine? Jakana yali mukwano wa ngeri ki eri Bobi Wine? Jakana yalina nkwatagana ki ey'omuggundu ne Bobi Wine? Mmwe mwebale kweroopa, mwebale kweroopa. Nga nze omunoonyereza omukulu, eno fayiro ngitwalayo ewa State Attorney, omusango gusalibwe nti UNN okusinziira ku kye yagamba Kyagulanyi gye buvuddeko, ate okusinziira gye tulaba nti kiri waabwe kati olwaleero, yatta Jakana Nadduli. Mubeere bulungi, mweraba.